Abantu abazze ku mukolo guno ogwa Ivan Ssemwanga nga tulaga amuddidde mu bigere bye nsaba Didi okwata ekifaananyi ekyo ku lwa mukulu wo njogere mu Luzungu oba njogere mu South Africa awakwanguyira taata anaye kanjogere mu Luganda sebo nkulaga addidde mu bigere bya Ivan Ssemwanga ye Pinto Ssemwanga olw'ensonga eziteebereka tasobodde kuyingira ggwanga olw'ebiwandiiko enkaayana ezibaddewo ez'omulenzi bw'aliba afunye DNA alibeeyungako bw'aliba omutuufu nga wa famiri situkako bakulabi naye nga tonnakakasibwa okugyako ng'oyise mu byuma bakalimagezi nsobole okubeera nti abaana ba Ivan bali abasatu babeera mu by'obugagga byabwe bokka naye wabeera nti n'ono kwali bajja kubikabana bonna shap shap kale atenderezebwe